Tene gwanga Buganda, tiri amanyi wanyo egwanga lya. Liberty together we. Ne government ezebitumbe za wakati. Sebo fe, abakuyamba kukumulimo saba sajago ya kukwasa. Ogokula bidira abantu bo. Na fomu kuli ya sima, na tukwasa tulabidira abantu babo mu kibuga kino Kampala. Ati mbuge nkulu weri iranga nze miuka honorable ajati misa kabanda kamudene jaji akasujja aguze certificate ya kakade kalamba aka Uganda tweyanziza nyo tweyanzege olibu ayita n'abakulu ng'abatakaba n'abakulu ab'obusolya Tale kufuna muli mukisa kubuulirirwa ate bw'obuulirirwa oyiga bw'oyiga obanguka bw'obanguka otuukiriza obuvunaanyizibwa n'emirimu gyonna egiba gikukwasiddwa awo nno nkubiriza bonna abakwasibwa obuvunaanyizibwa bakolenga minisita Kyofa Kabuye bayitenga ne bajjajjaabwe babakyalire babalambule Wabajja kubalungamya bajja na kubasabira emikisa he buli muntu yenna waali kyasoosowaza kwe kufuna emikisa kwe kusaba emikisa kubanga bw'otaba na mukisa mu byokolera biyinza okukulema bantu bagamba nti omuntu oyo afuba nnyo nnyo naye talina mukisa byakola tebiyitamu osanga tamanyi kunoonya mutaka kasujja kyensimba Smile on Katikiro.